response jojja okusanga ng'okoze ekintu ekigenda okutataaganya emirembe gy'eggwanga. Abantu abatiddwa medicine mu Kampala. Sogambye abantu kufa ngambye response. Engeri yali yakitinzeemu mu ngeri y'okwekalakasa okwali mu Kampala. That is the medicine gye badategeeza. Response bajja kusanga nga nkambwe. Eryo yeddagala lyagamba. Omanyi there is no country that has a law which allows riots. Tell you. Either when you riot, you get a response from the government to destroy and quell that riot as quickly as possible. So if you are demonstrating, mumateeka ekyo kikirizibwa. Naye rioting, ojja kufuna medicine. Naye mujja kugifuna. Medicine yaba abagenda mu riot. Kaakati tugenda kutambulira olunaku olwaleero. Bw'otunuulira tuweza ndowooza omwezi mulamba nga tuli mu campaign. Ebbanga liggwayo wasigaye ennaku ziringa ndowooza 38 okumalako ennaku za campaign tugende mu 14 January. Bw'otunuulira ennaku ezisoose omwezi gumu n'ennaku ezigwamu mubaddemu tiyagaasi mungi, mubaddemu kaŋŋambirite effujjo, obutatambulira mu mateeka n'okujemera amateeka. Enkya ku Monday ng'ennaku z'omwezi zijja kubeera 7. Twandekere tufune akalulu aka campaign ezitambulira mu mateeka, campaign ennungi. Tulinawo engeri yonna ey'okwewala ebadde mu myezi giri oba tunakusigala nga tuli mu dduka tiyagaasi kusika muguwa paka ku last day nga 12 ez'okuba campaign. Kati mwami Kyaine ndowooza oli muwagizi w'omupiira. Walabyeko omupiira refali wagaba red card 5. Wali ogabye? Nakulabako. Kiki ekyali kibaddewo? Fujjo mupiira. Ndobo omupiira gwali gutabuse. Wali olabyeko omupiira refali watagaba yadde yellow card. Okulabangako? Naye nga gyeguli nali ngulabyeko. Ndowooza yali kubanga mulimu bano abasiba nti mujja kubaamu kaadi bweziti waliwo yali ankabira. Ndowooza gwali gwa omupiira no gwali gwa Africa Cup. Ndowooza nga temuli kaadi yonna yadde emu. Ndowooza ku kompyuta buyinza n'okukitunoonyeza. Naye kyengezaako okulaga nti embeera yonna esoboka. Tusobola okubeera ne kampeyini nga nteefu bulungi. Ate tusobola okubeera ne kampeyini nga nzibu ng'abantu bafa. Byombi bikola ki? Bisoboka. Kati olowooza guli omupiira gw'ogamba ogwali mu red card 5 refali yali omuzibu. Refali alinamu yakola ensobi. Refali yali omuzibu mu mupiira ogwo gwennyini. Yakola ensobi. Atya. Refali nnaku ezimu anjagala oyogereko ogwo omupiira ogwali mu refali ayinza okuwa yawa Lwed naye nga yerabye bubi paka webaleeta Valu yakiraga nti refali yakoze ensobi. Refali yalaba bubi. Naye nga red 5 zonna refali yali alaba bubi. Red card 5 esatu yali alaba bubi. Kati nze point yange gye mbadde njagala okujjayo nti oluusi kaadi zino zisuka mu mupiira ng'enneeyisa y'abasambi tegoberera ki? Bwe kiba nga refali yataddewo ebiteekateeka abazannyo ssamba obubi. Anti kasita ojja okugusamba oba biteekateeka oba mateeka kasita ojja okugusamba kitegeeza olina kugoberera ki? Bw'oba toyagala biteekateeka tojja. Ayinza omupiira sigusamba amateeka ago sigategeera. Kati eno kyembadde ngezaako okunyonyola kiba nti tulinga nga abali mu mupiira. Refali waali, abazannyi weebali, abawagizi weetuli. Tiimu A, B, C, D. Fans are there, refali is there. Naye ebiseera ebisinga refali waagendera okukwata mu nsawo y'okujja mu kaadi. Omusambi aba alina kyakoze. Nekimuwooningirwa. N'oddamu era n'akugirayo ey'okubiri. N'owooningirwa. Bwe kikuta n'oddamu n'abawaluza. Ng'okozesa example eyo kati kanjizze mu kintu katono. Mu example eyo gy'okozesezza mu situation ya Uganda ey'obufuzi bwe tulimu ani refali? Refali ye electoral commission
Electoral Commission evuddeyo emirundi emeka okuwa red card abeesimbyewo? Kati njagala otegere Electoral Commission ekola etya emirimu gyayo. Olaba omupiira guno tumanyi nti FUFA yegufuga si bwe kiri, naye FUFA yegufuuwa lifali. Kati poliisi eringa kale mabika tukitereze bulungi nti Electoral Commission ebanga FUFA nefuna baleefali baayo ye poliisi. Kati poliisi esinziira ku biragiro FUFA bye yawa omuzannyo gwe gulina okuzannyibwamu. Kati gwe bw'okola ensobi leefali asinziira ku buyinza obwamuweebwa FUFA nti bwakola ensobi bw'etyo omubonereza bw'oti. Kyokka bw'okuba tear gas omu ku basambi n'agamba olabye medicine bw'obeera ate ekyo togatta bintu bibiri. Mwami Kyeine ekyabadde mu Kampala, Mwami Kyeine tubeere beegendereza kubanga abantu bangi batuwuliriza. Tear gas w'omu bululu si ebyali mu Kampala ennaku ziri eza riot. Ebyo bintu bibiri bya njawulo. Those were riots, these are campaigns. These are two different things. Olabye ebigenda maaso ebyabadde Robert Kyagulanyi Ssentamu yabadde agenda Ejjinja ne Kayunga. Amasasi agakubiddwa ne mu mmotoka ye. Tear gas yakubiddwa n'okulumizibwa abantu. Was that the best option? Let me tell you. Okutereeza embeera eyo. Let me tell you. I can only tell you this. Kyagulanyi is lucky. I'm not the head of state. Or I'm not the EC. I would have disqualified him long ago. Long ago. Long time ago. Kyembadde nkuleetera ne lwakuba teonsikiza kimalayo. When you come to play the game, goberera amateeka. Deeka tuddeyo tuwaabe mu FUFA oba FIFA nti lefali gwe mwatuwa yali mufu yakola kino ne kino ne kino. Naye gwe tosobola gamba nti ogenze kuwaabira lefali ng'ate gwe kanaaluzaala wa byonna. I'll give you a simple example. Kiki ekikujja mu mmotoka ogenda kulaala Lugazi. Emmotoka omutwe ogufulumiza seeta. Waliwo etteeka eri Muganda. Nkubuuza. Baakugambye don't cause crowds. Don't attract crowds. Don't have processions. Don't do byonna obimanyi. Bw'oseba otuuse seeta. Ofulumya emmotoka. Etteeka bwe liri. Waliwo etteeka ki eryagala okujjayo omutwe. Etteeka SOPs egamba don't cause crowding. Anti nze zijeyo omutwe gwange. Anti kati bw'oba anti wulira kyenfunaga anti kati olaba mu kapiira muno. Okimanyi nti omupiira defender akuba striker endobo abawagizi ne bakuba enduulu. Defender ate ne bamuwa red. Naye ng'omuwagizi ye yakoze eki? Yasanyuse nti striker bakoze eki? Bamutemudde. Bamubakubye endobo. Kakati sigamba nti wakuba nti abawagizi bazze. Kifuula action y'oli entuufu. Njagamba buulire bwe tunaba tunaabeera ne campaign ez'emirembe. Let leaders be leaders. Display respect of law. Kangulire Mwami Kyeine Nsembya bwenti. Singa Mwami Kyagulanyi agamba nti leero laale eri Lugazi. N'atuula mu mmotoka ye n'abasirikale be. Ne bavuga emmotoka yaabwe paka Lugazi. At the assigned rally ground. Bw'aliddamu okulaba tear gas ajje. Tugume. SOPs zateekebwawo n'okusinga ddala kukakkanya COVID-19 omutangira okusaasaana. COVID-19 waali. COVID-19 attawo twogera twakutaba Bannayuganda basukka mu 2. Nkizuddeko nti nno amalwaliro agasinga obungi mu ggwanga gajjudde mu ICU. Abalwadde beeyongera bungi. N'abafa beeyongera bungi. Naye COVID-19 ono ateekebwa ddi mu nkola amateeka gamukwasisa. Bw'otunuulira politician akubalaali poliisi negamba nti COVID-19 agenda kusaasaana tear gas n'akubibwa. N'otunuulira nti ate wabaawo omuntu afiiriddwa. For example, tewali ekyokufiira kwa Sheikh Noku Muzaata. Allah muwamuze ekisa. Walabye abantu ababazze mu bungi. Ng'abamu bambadde mask, abamu tebazambadde. COVID tasaasaanirawo waawo. It is unfortunate. Lwaki mubigabanya? Bw'otunuulira ekiri mu Kampala mu bino, enguudo z'omu Kampala, COVID taliiyo. Anti kati omanyi ngenda kuddamu bwenti. Kankole ku nsimbi kati nnyo. Bwe nkuma otutandikirawo nti COVID ono eyaviirako SOPs okuyisibwa ateekebwa ddi mu nkola. Bwe tugamba nti ne Mulago wajjudde ensambi wajjudde n'amalwaliro amala ICU naye ate nga COVID-19 alaga nti nno ayongera kulinnya minisita poliisi bongera kukakkanya amateeka.
kiki ddala kale 12 Galaxy Pharma Firestorm Koli kampuma tugende mu maaso omwezi okugwako kale kubankuleko minisita tulabe minisita Robinah Nabbanja twogere ku nsonga ya COVID-19 politics COVID-19 SOPs kwe zaava lwaki bagayadde lwakiri bwekito kandi basobola okukwata essimu yange ate ayongere atube nga tuwabula ku nsonga eyo kubanga SOPs twogerako zaava kuba nti COVID-19 wali naye bw'otunuulira ebigenda maaso mu ggwanga mu kibuga Kampala abantu bangi ddala beeyagala tewali tiyagaasi owino wali mu nguudo z'omu Kampala tiyagaasi manya abantu bangi naye bakuba bali kulaali bagamba COVID-19 SOPs lwakiri bwekityo nga minisita gwe mukubira akwate kama wange odi oddemu ekyo kinakubuuzizza now ekibuzo ky'ombuuza kiri very interesting kubanga omanyi ngenda kwogera ne bwenjogera nga bwe ngenda okwogera abamu bayinza okitwala bubi eyogera tiwali kuzibu tibajja ekitwala bubi nedda nina okuteekawo kagondi nina okuteekawo ka disclaimer kati nga mu kuziika oba mu kusaba babadde basabira she no muzaata bate mukama mumuzibende ekituufu kiri nti bamenya amateeka naye nga kisoundinga bubi polisi yakirabye ofukosi bakiraba anti ofukosi baba bakiraba nkubuulira nti ekituufu SOPs zamenyeddwa there was no social distancing, we are not in masks, I don't think everybody sanitized naye embeera gyekyabeereddewo oba gyekyabeereddemu ate oba muntu nga kwegamba oba omutwe guba mupangulukufu oba mulwadde ojje mbw ekibuli okuba tiyagaasi bwekibaga muteekesa mu nkola SOPs za kulwanyisa COVID-19 abazze ekibuli mu kuziika mukungubagira kyabadde n'okumusaabadde bangi SOPs bazimenye kubanga COVID-19 tasaasaanirawo asaasaanirawo bulungi nnyo tewali kikyuka naye nkunyonnyodde nti it is a matter of discretion judgment kati gwogende ku bantu abasaalira omufu obakwemu tiyagaasi lwakuba waliwo bantu tebambadde masks kiba tekikola buntu bulamu kyenvuda ngamba nti kizibu some of these things are bizibu kati ogende mu kikuubo gavumenti yabagamba Minister of Health mwambale masks tonsemberera naaba mu ngalo babikola tebabikola lwaki egenda kulala osooka owulirize tebabikola naye bw'ona ogendayo ogambe otandika okubakwata era muliro omulala gw'oba okubye kitegeera era gavumenti singa ssaawa zino abantu abo tukyali mu lockdown ne gavumenti eba eteekinga minzaani bano okubaggalira n'okubata ne tubagamba tubatadde naye mukole kino nekino kati ne bagamba ekyo naye nga bw'omanyi abantu twasuddeyo gwannaggamba era obuzibu obumanyi ekirungi gw'obyoyogeredde wekka naye kati tukoze kati ebyo oyagala bigeraageranya naki nalaale 12 Galaxy Pharma twegatiddako munda people okuva wali ebubaga gamba 2021 ketonyeka gwake ayogera mu parliament okukiikira abatuuze mu kitundu ekyo ensonga nnyingi zalina ebyobulamu enguudo emyala n'ebirala singa mumulonda ajja kubanga mukoze okusalawo okutuufu lubega mukaaku 2021 lubaga ey'amaserengeta oliyo ne omumbejja niyo nabala 14 waliwo ensonga lwaki nkubuuziza nga n'oyo mwali kakati kansokemu omukisa abulamuse ku bantu tugende erekiti ku nsonga mbalamusiza nnyo bannaffe mwenna abatuwulira abasaakadde kano nensaalirwa nnyo omulundi ogwaggwa obutasobola kufuna naye twalina omukulembeze w'eggwanga pulezidenti w'eggwanga yayingirawo mwagali tomwagadde naye era ye pulezidenti kolaki aliwo ne byayogera eggwanga lyali nga lyagala okumanya
eddoboozi lye kyerigamba olwaliro nadde wakutuuka kukyali naye field gyetubaddemu tufunye ebitukwata njagala okwebaza abantu ba Lubaga South olw'okuvaayo mu maanyi bo nga bo ne bagamba leero kuno kuteeka okubuuka abafere leero kuno tuteeka okufuna omubaka wa Parliament atali mulinnya atali kiwaani naye nga yoyo agenda okukola omulimu gwa member wa Parliament era njaga kutegeeza muganda wange ne bananga batuuliza ne muganda wange batuli wano okuva ku makya masimu jangu eno ffe tukulaba tukumanyi tukutegedde naye twagala obeere ku ground wano tulwana olutalo lwaffe tulugguse buki bulungi abantu ba Factory Zone bonna bensobodde okutuukako mbeebazizza olwaliro akatuuso ke mumpadde mu kunnyaniriza mu kimpowooze naye ate nga buli muntu agamba jangu wano jangu wano jangu wano jangu bensanze nga banoonya ebipande wona bino ebipande byange bitono ebira babiyuza ne babinoonya ne babiteekamu era obwedda bwe ntuuka ne babijjayo kino baali babiyuza kino twakironda twakijja eri baali bakitwala tukibasuuza kale ndi musanyufu olw'olutalo abantu lwe balaze ate ne bagamba nti balina okukolera Mukaaku Samwiri amazima ate ne bagamba baagala member wa Parliament asobola okubeera eddoboozi lyabwe atatirira nsonga era mwoyo gwa ggwanga. Bw'otuukidde nga twebuuza nti twakatambulako omwezi gulinga gumu gwa campaign naye bw'otunuulira gufundikidde tear gas gufundikidde amasasi gufundikidde effuugi eritagambika abantu bafudde wasigadde omwezi gulinga gumu n'ennaku ezigwamu okumalako campaign panga 12 January olwo tulonde ng'ennaku z'omwezi zigenda kubeera 14 January 2021 twebuuza ekintu ekyasobola okuba nga kiri mu ddiiro wakati mu kulwanyisa COVID-19 butasaasaana tuyinza kukola tutya effuugi eribadde mu bbanga erisoose obutagenda mu maaso ki ekiyinza okuba nga kikolebwa wakati mu kulwanyisa COVID-19 nga laali zigenda zeeyongera amaanyi kyokka minisita yagamba nti malwaliro gajjudde COVID-19 yeeyongedde n'abafa beeyongedde. Okusookera ddala nava wano luli ne munangu ono nga lubitakanyizaako nga bwe twali mu studio era nga mu kaseera nimina okukaanya olwaliro kyensanze ayogerako nze bampita what you see is what you get ate ndi mwenkanya wali sisazisa mbazzi wano ensazisa jirita kyolaba kyofuna ayogedde ensonga mu butuufu bwayo ku nsonga eno gy'otadde mu ddiiro ekifaananyi kyakubye kyakuziika kwajjo bw'obanga oli muntu ng'oli munnayuganda ng'oli munnansi ne bw'oba toli munnayuganda naye nga oli mutuuze abantu bafunye ekikangabwa abantu bagenze mu ngeri ekimpatira kubanga obusiraamu bwebuga nti tuziikirawo ate ye muntu atabadde wa bulijjo olaba abantu bakaba maziga bagweri oba famire leka kujja ate guluneedi bwa tiya gaasi obakasukemu wabawo enkwata gy'okwatamu ekyo kubanga naawe okimanyi nabo tewali ayagala kufa so mwekyo sebo mwami tugume era omukiriziganyiza ku nsonga etukanyiza tekinneetagisa kuba wa DP oba wa NRM oba waki okutegeera engeri gye tusaana okukwatamu ensonga waliwo akatambi simu yange tekaliko naye njaka kuweerezaako oba bw'onooba osobodde aba top TV ne top radio bakazanyeeko President Museveni we yajja nga yakamalako b'emyezi yalinga mukagana I'm not going to preside over a country where people are killed extrajudicially and innocently nga gwe DA wooli nga omusirikale komanda wooli nga OCDPC wooli n'omulala era kenna kiraba ngenda kuba bubi n'omuntu oyo yenna anaabanga bamufuddeko mu ngeri bwetyo. I want to go back to that Museveni. Musimbewo ne mwami Museveni aliwo olwali walero yagambye abantu bekalakasa yawadde medicine. Oh yes. Yakoze bulungi medicine. Oh yes. Naye oyo siye Museveni abantu gwe bagwiranga mu kkubo. Ono bamwagala okukama. Olwaliro njagala nkubule mwami Tugumi n'amala agenda waliwadde w'enaremu wali ekabalagala wane kansanga obe waffe e Rubaga n'agamba nti nze sigenda kukkiriza bino kubaawo wadde ndi w'enaremu abantu bajja kugwa mu kkubo kubanga abantu balina kye bawulira ekyebanyiga gwe tosobola kukibalaatiramu. Nali wano lulini gandi
bwe ffenna covid tumumanyi covid-19 bwe bulwadde nembinyonyola bwe bulwadde bukwata abantu 100 okuva ku 0 okutuuka ku 5 babeera mu ddenja yakufa neje buse nga Italy America nawala babeera mu ddenja yakufa naye ate abamu bakwata n'okumanya ne batakola ki ne batamanya nti covid yankoze eki yankutte naye olwokuba botayo abo ku 100 tulina okubweraliikira kuba tetwagala na muntu n'omu akole ki afe olwaliro omusujja butta abantu 69 per day awatali kwosaamu 69 covid tuwadde naye emyezi 7 tumanya abalwadde beyakatta tumanyi ne bakutte ne bajjanjabibwa n'abamu tebatunyonyodde bwe bajjanjabiddwa ebbanga no wano mu Uganda teffe tuli manjabu n'abasinga tebatubuulira nti abakwatibwa bwe bati twabajjanjaba bwetu naye kyetuwulira nti bakoze eki babonye tumanyi SOPs ng'omukulu wazigambye waliwo obuzibu katuli wano mu studio we have to make that delicate balance nti singa tuba tuwewadde ku mabanga nga bwe mukoze wano obulungi yes mask nayo ntuufu naye tulina okwogererya abaki abantu ate tunaba tunywa kacaayi ate tujja kumala kufuluma omu agende meters 10 n'omulala meters 2 tulyoke tunywe kacaayi okitegedde naye nga tumanyi nti obulwadde bukola ki butta so you make that delicate balance oli ne bwaba mwana muto nga wamuwanise wano ku meeza we tuli ey'ebyuma akaaba kubanga kya buntu buli muntu okulowooza ku buki ku bulamu bwe ne bwe liba bujje so tewali muntu gwogenda kuyigiriza nti covid atanyo wabula omujjukiza naye buli omu aba akikola ki aba akimanyi abantu we cannot sacrifice our economy we cannot sacrifice our democracy or politics we cannot sacrifice our survival era nakyogera wano tulina kyetuyita survival instincts buli omu zaaba nazo ogamba nti nteeka okusigala nga ndi mulamu tulina okubalansinga tubaddewo tutya nga tulya tunywa tukola bwe wadde endwadde ekola ki weeri tulina okubalansinga ebintu ebyo kyova olaba waliwo entuukira neŋŋamba nti oyinza okukwata Bobi Wine kubanga abantu bamugoberedde naye ate bw'omukwata ekitegeeza nti ojja kukwata ne President Museveni kubanga babebekolu bakuŋŋaanyiza abantu behind oyinza okugunda Bobi Wine eruwuka kubanga obadde olowooza nti bw'anaagenda ku kisaawe wanaabaawo abantu kwata ne President Museveni mpakyakulabira kusigamba nti this is what I wish kubanga naye bw'atuula ye yeewa distance naye ate bano bamulindwa balumumba n'abalala bamubeerako bakadaaga nga bwe twabalabye eri nga bo bali kafukunya nabo basobola okulwala covid tewali gwe twagaliza kufa oba bakuyita president oba bakuyita speaker oba bakuyita NRM oba bakuyita Tuguma oba bakuyita Lubega efujjo so tewali nsonga lwaki twandikoze effujjo ekivaako effujjo ekyavaako effujjo oba lwe bakwata ne bakuba Bobi Wine walinga yakava nomination oba Amuriat nga bamukutte n'agenda mbigere ekyavaako effujjo oba bamukutte Lubuuka oba jjo bakubye emmotoka ya Bobi Wine okumuttirawo nga bwe twakirabye ejjinja ekyo kyekivaako abantu kubanga politics by nature ali emotive abantu baagala kunyigirizibwa President Museveni mu 1980 ye yali ku kakiiko akaali kanyigirizibwa ba people mu biseera ebyo gandi mwalwana olutalo lw'e Moshi mwalwana olutalo lw'e Tanzania muteekeewo okulonda yali vice chairman wa military commission ng'amyuka mwami Muwanga ng'ate minister wa defense tebwerabira nti yajja ne Flonasa ng'erinako obutundutundu ku magye agakola ki agaaliwo osanga oba oli awera agaali gatulugunya abantu naye mwami Museveni yayimirira nze nali wa myaka 13 mu kiseera ekyo nali newaffe Kawempe ewa taata wange eyankuza nayina newa maama gye navangako oluusi okugenda okusoma wali mu Ndeeba ku big ways mu biseera ebyo Semogere yalina ekisiira mwami Obote olwokuba yalina obuwagizi ne bamuwanga yali addirira mwami Mayanja Nkanja olwokuba yali ataddewo ekibiina nga kifaananamu kabaka yekka naye yalina ku bantu mwami Museveni rallies ze zaalinga za 16 30 20 yali consistent Muwanga Obote na mu Bakalulu kano
mutabula akabuluga nawe German Electoral Commission ngenda musiko kubakuba. It was treasonable. Naye ate mu kiseera ekyo njogera ku myaka anegiyise. Balibe fwe bwe twali Makerere yayita swine nti basaana essasi mu mutwe kubanga baali ebintu tebabitegeera kutegeezi baatulugunyanga abantu. Abo Bobote Balutwa n'abalala bamuwanga tebamukwata kumugunda nga presidential candidate because implications are that bad imperative in that day and age. Mu kiseera kino ekya .com nga twalwana ne tutta abantu kumpi million namba tosuubira muntu kuvaayo nga gwe sitting president ate gwe candidate to usurp obuyinza bwa Electoral Commission okugamba nti abantu bazanya mu kisaawe naye nze chairman wa FUFA nze president wa FUFA nze Magogo oyo mulabi ayinza okuleeta endobo mukube essasi lekera referee awe red card awe yellow oba reprimand special reprimand mu mupiira gugweko buki mirembe kino tetuli mu kiringa kya mupiira ekyo nti oyina chairman wa Electoral Commission bw'abanga ali in charge ku byakola muleke obuyinza tokutwala gwa police gwa maje gwe sitting president oba ate ng'oli candidate awe wava omutawaana era ebiruma abayaye kati nga maliza ebiruma abayaye kati abayero n'abatali bayero nti bino tusobola obyewala Lubega okuba campaign gyoyitira okuba laale nagezaako kuba laale naye kya abakulu bajje tosobola kukola kino tosobola kukola kino waliwo gwe nasanga ngenza okujjayo abaana wano ku poliisi katwe sijja kwogera level kwali naye baali bakulu be nali nsaba okujjayo abaana bange nebanga twakulinda luli nga tumanyi ogenda kukola gundi procession naye twakunoonya wonna nga tetukulaba olabye embeera mba kukikola bulungi bw'abantu bange ekyokubiri kulw'okubeera nti n'abantu betulina abandi badde bayamba okuteekesa zino mugundi bagenze na COVID commercial na COVID political mufwe kyogenda ne COVID pandemic COVID-19 Tukumika womuza Billy Galaxy Fama ndi muna NRM studio tugume Ronald naye ng'akozaayo nnyo point y'omukulu ono nti example gyaleese eyajjo ekibuli ojja kubanga oli mulalu bw'ojja ne tiya gas n'emmundu ogambe nti abantu ababadde bali mu kusaalira might mbasaasanya in the name of okuziiza COVID ate n'otta 10 Timata muri amateeka oba oli mulalu toyinza kuttira mu linnya lya kuziiza COVID bandalo bagabiri abiri mukumu mu ndapipa agamba nti mumutere mu parliament akole ku nsonga zammwe minister hello minister jebale mama oli kutumika wo Mozambique Galaxy Farmer oli kutumika wo Mozambique Galaxy Farmer wano kansa kati minisita azembadde mbuuza ensonga y'okulwanyisa COVID-19 nga mugayaddemu nnyo ennaku zino minisita ndaba abantu bakuŋŋaana temukyavayo nnyo gwe mwavayo nnyo luli Minisita embeera mu lwaliro kati eri etya eyo COVID-19 ebitanda ICU ziri etya kati kati omuntu agenda kukola atya minisita mu kiseera kino omuntu ekisinga wangeera obutuuka ku ICU okuwona eba chansi na Katonda ekisinga kwerinda twabawulira engeri y'okwerinda tewali kyetutayogedde mu nsi muno babagamba muteekeko masiki abasinga kati ennaku ze bateekako naye era abamu waliwo abateemu babagamba mwewa amabanga temukuŋŋaana olaba babobiwera ab'ebyobufuzi bali babenuka masejjere kati tunakola tutya ffe nga baminisita minisita twalabyeko nga balonda ba NRM wakubalaale bo tebakimanyiiko ekyo abenaale mu ngani tuleko ono minisita Kyeyune Kasolo ng'akubye laale empitirivu ali owuwe ate ng'eri bagunda awo kisibira bikugamba ti mukyalo nange ndikukampiriza twalabyeko nowane omukulu Museveni yabadde pulezidenti w'eggwanga waliwo abantu bakuŋŋanyi n'abawubirawo kajjambo minisita bo tebalwala ekyogamba
lwaki tufunulidde Bobi Wine afiize okumala omwaka ati minisita president simulabangako ng'ayimirira wali bantu bangi nekyegendereza okuba netwatandika kampeyini mu mwezi gw'ekkumi yabadde embaala awo nga waliwo akatale akaggulwawo abasuubuzi ne bavayo n'ababuyako nga bakuŋŋaanya abo babadde bakozi b'omu katale okay olina ekituuza ku minisita minisita oyo namubuuza ki minisita Robinah Nabbanja minisita Robinah Nabbanja omanyi bw'oba minisita eriiso lyo lyandibadde eggazi kubanga okiikirira abantu bangi ze bampita Samuel Walter Mukakulubega manyi amawulire tukusuubira okuba nga ogalaba ne ku TV nange n'okola judgment minisita olomi ayagala okubuuza ekibuuzo n'omuyita Lubega Mukaaku tusuubira okuba minisita akuwulya bulungi minisita ye minisita tukulamusizza naye nze amanya nze Samuel Walter Mukakulubega oyogedde byoyogedde nebimu ddala mulimu ensonga ate ebirala waliwo bitwebuuza okusookera ddala gwe tukusuubiranga minisita nti tewali amawulire matono agakuyitako oba oli mu kyalo oba oli ddala ga TV ne radio ate ofuna information eri privilege okay ate tumanyi nti ofuna information kale naye waliwo ng'ensonga ezo ze bakugambye of course kangende ku kya President Museveni kyotera n'okulaba nti President Museveni atuuka wonna waatuuse mwe ba minisita ba NRM cadres ne batuula ku sayidi eri ya tent nga muli bangi nga bootera okumanya ne ba Bebe Cool n'abalala ffe kyetwebuuza nti ye ne wandibadde abayowadde distance mwe bwe muvaamu omwalwadde oba n'abasirikale muba temuli part of the Ugandan community wangi naye emirundi egisinga ababiraba ku TV tetulaba mita 2 tulabawo n'oluusi olumu ng'abamu bali mu kwegwa mu bifuba n'abalala ne twebuuza kati n'akasembayo mulina abasirikale ate nga mwe mulina komandi yaabwe okuva ku President Museveni batambulira ku kabangali bo bukya covid ajja tewali kusalako oba banatambuli kwe kabangali mabega batambulireko babirire mu maaso omu naye ate bwe bava kwabo ate mwe babaweereza era ne babalinaana ate bwe baddayo eka ne bagenda mu bakyala baabwe n'abaana baabwe twebuuza abo bo tebamaliriza nga basiize covid Bobi Wine ng'ogambye omwaka omulamba ate nga tumanyi abadde tatambula mwaka ogambye mu gwa 10 yasiize yekka abafu ababadde bagezaako okwagala okuva ku mateeka getwawayo nga minisitule y'ebyobulamu tubasaba badde ku mulamu kale minisita tuyanza tweyanzeeko eza kutujja ku mulamu kubanga bwe tunasiiga abantu obulwadde bwa covid bwe batufaako tujja kubulwa ekinakulembera kale minisita tweyanzeeko wa 10 Galaxy Pharma bali minisita ombezo yabonazibwa ku byobulamu mu ggwanga Robinah Nabbanja ngagamba nti Bobi Wine kale osiiza abantu kale ozambuza covid-19 kale ye minisita watu wasobola okubanga ategeeza nti Bobi Wine kati n'ebindi nga byagambye otambuza covid-19 bwe tukomawo mu kibiina kya NRM Ronald Tugume owulidde ebigambo bya minisita ogenda kuwotandikiraawo naye muna NRM
n'agamba nti amalwaliro gajjudde mulina kwetegeka n'okwekuuma abasi kyekyo mugenda kufa. Minisita omuwulidde nga ayogera ku nsonga ezo. Ronald Tugumi, Bobi Wine minisita amulaba ng'atambuza COVID-19. Omukulu Museveni talamuwulire. Kino si kyagamba ani atambuza kubanga kya bulamu bwaffe. Sijja kugamba nti oba okuva nti Bobi Wine yatambuza tugambe nti no kale minisita ayiwaddemu okugamba nti ye NRM tetambuza Bobi Wine yatambuza. Ebigambo bya minisita oyinza kubyogerako ki? Ddala minisita alina kuwa Pulezidenti Museveni amawulire ku bigenda maaso mu ggwanga. Okusookera ddala njagala minisita kumwagaliza kampeyini ennungi. Era abali eyo mwenna ya minisita si kiwoga wano nga tonatuuka eyo yonna muno mu Bunyoro Kakumiro. Mbasaba mwenna akalulu kaffe mukawe Honorable Robina Nabbanja n'abalala. Nze njagala nnyo Kampala eno, njagalira ddala nga ngenda kuddamu. Kampala tulina Farida Nambi ku bakyala yoyo. Ku direct tulina Babu yoyo Cedric. Mu Makindye East Owa Businje Elijah MP. Mu West tulina Achilles Rubega. Kuba Meya Makindye tulinawo Bob Muhumuza. Ate komao muleka abasomi ojja kukutuka ku macyango oli kwebedda tugende wali wa minisita. Muleka abasomi akubulidde Bob Muhumuza mbagaliza campaign ennungi. Ate mbasaba fenna tugende tulonde basi. Tulonde ki basi kubanga yegenda otutuusa yetugenda securing our future. Minisita akubulidde nti COVID weeri, akubulidde nti amalwaliro gajjudde. Ate abantu tulaba era nga ne mwami Lukaku yagambye buli omu atya okufa. Ne munange mu kutya okwo ate mulimu abagamba ekijja kijje kinaaba kibe, balibo nga tebafa, balibo nga bakola bwe bati. Ojja kwesanga ng'oli mu mbeera embi. Minisita n'addamu n'akugamba nti mwami Kyagulanyi asiize. Omanyi kwakijja buli wagenze abantu bakuŋŋaana. Omwaka guweze gutya? Ebyomwaka ebyo kambireke naye okuva obululu bwataano buli wagenda abantu bakuŋŋaana nga tebalina SOP yonna. So just imagine ne bumubaamu omuntu omu alina COVID awo meka abavaawo nga bamulina. Ate jjukira enamba zigenda zirinnya buli lunaku. So bwagamba nti asiize mutuufu. Ate President Museveni gwe mwagala okuwayiriza nga mwami Lukaku bwagambye nti bo babeera eri batudde mu kakukunika. Tekiba kyekyo. Muzeeyi abeera mu tent yenu bali social distance, ne opposite tent babeerayo nga nabo bali social distance. And I can tell you what happens because I have attended one. Everybody is sanitized. Everybody is temperature read. Everybody is tested. Everybody. Baba testing COVID. On who is money? It doesn't matter. Okay. The issue is who sanitizes. The issue is that SOPs are being observed. And the issue is that wogenda mu mateeka ga fufuno ge yayogeddeko. Eyo tiimu eba etuukiriza ki ebyagisabibwa. Mu Uganda nani wakugwa amateeka? Sorry? Mu Uganda nobody. Bwe kibanga waliwo amateeka gokulwanyisa COVID-19 nga bannayuganda bakimanyi bagala obulamu bwabwe tebagala kufa. Lwaki bagamba nti newankubadde waliwo COVID tugenze wa Kyagulanyi? Ebintu bigatta nti kugenda. Ngugambye it is caused. These things are caused. It is a causational issue. Kigamba nti oli akeera ku macha n'agamba mbu ngenda kumenya amateeka ga COVID kubanga ngenda kulaba Kyagulanyi. No. It is a chain of events. Nakuwadde example ku macha. Ne ugamba if Kyagulanyi woke up in the morning. Right now he's in the east. Bwakira ku macha from his hotel with his tugambe we use an example. Nabadde nkwade example yawe.
agenda Lugazi okay yasuze Kampala bwagenda ku macha with his escorts and his car and maybe some other maybe 2 other vehicles and they drive straight to Lugazi. Tell me, where are they going to find problems with police? Ani abagana driving straight to Lugazi. Tell me. Ani abagana bakubuzisa. Tell you abagana. And this is where these politicians go wrong. Tell you abagana. But what happens is this man from Magere, if we assume he has slept in Magere, he's going to want to get out at Kasangati. And first, hey, bagayi numbye ava isene manyu. Every trading center information. Every trading center, he will get out of his sunroof and create a crowd. And these are the very crowds which the police and the SOPs are trying to prevent. Information because I'm talking about facts. If at every trading station you want to get out of your vehicle and address a gathering where you know that you are not supposed to do that, you expect the police to smile at you. So that's why I'm saying one day atugezezeko, let him just sample us. Nze musaba ngo muna Uganda keera kumacha nti nze leero lale erijinja nti lale erijinja kitegeera vuga emotoka yo direct tova mu motoka totawaana bu trading station abaliwo bakubire bujambo ogende kati nkubuliremu ekyabadde ejinja ono kyabadde ayogerako never. Era I caution him and caution any other person including myself, including NRM people, never ever jump a roadblock. The next order is shoot to kill. Never ever jump a roadblock. Kwegema yawunyi. Yes. Roadblock kasojibuka. Ne bakuba amasasi nofa tewali musango. No mu police ne bamutwala mu PPU ya police. Ne bamutwala mu court yawe. Never ever jump a roadblock. Illegal or not what illegal? There is no legal or illegal roadblock as long as we are Mwami Lukaku. I tell you today, Mwami Lukaku, I tell you today, there is no illegal roadblock manned by the Uganda police. It will never arise. Tewali ba roadblock etali mateka ngeri manned by the Uganda police, the UPDF. It will never. Era tebakulimbanga. Gisangewo sibe motoka yo bakubuza comply. Never wolowooza nti you are Superman. Ogenda kuweta emmotoka kusobuuka roadblock onoonya kufa. In fact, those guys restrain themselves. The order is there actually. Singa gwe president Mugabe midali abakubye emmotoka amasasi. Muganda wange. You reward them. Muganda wange mu police mulimu ebintu byebayita standing orders. Mulimu ebintu ebimanyiddwa. Nti after step this, step this. After step this, step this. Kati sebo gwe kolibuuka roadblock step eddako. Fire. Puna abimanyi. Ainda kati ninyo tuwe abimanyi huyo kati atuwe information Robert Kyagulanyi Center mu yawonye buwo. Atuwe information gyagalo tuwa kati. Andi nze information yagiganye kati nzirako. Kati gituwe. Tandikirawo kali. Yawonye amasasi. Okay, it is now you are done so not tuwa information yourself. Ngojo mbumanyo wa debate. Ekisookerwako njagala kutegeeza muganda wange ono. Mu tteeka lya police UPDF na security services endala mulimu n'ekigamba olwa constitution yaffe never succumb to illegal commands. No. Illegal commands ya analisalawo. Ze bayita unlawful orders. Ozimanya it is clear mu UPDF Act ne standing orders, it is clear mu police nawala. Olwaleero njagala okumutegeeza omukulu ono emu kuyada information ba candidates baatuula ne bakanya ne electoral commission mu kanyigirizo ka COVID campaigns ebifo mwe bagenda okubeera bimanyikidwa nti bwe ngenda ehoyima ngenda kuba mu kifo gundi kibeera sanctioned and therefore nga kiri mu buyinzi mu buvunaanyizibwa bwa electoral commission okulaba nti zebayita ezandibadde security services kati ezikuusa entujju ziteekeddwa okulaba nti abantu abo bafuna security awo n'ebigobereddwa bino byayita SOPs bituukirizibwa
era bo balina okutuukiriza nga balina okubituukiriza kyetulabye wonna ne ku Katumba atalina crowd juzi yabadde Masindi atambula talina muntu wabula alina kazindaalo ke RPC ne DPC ne batuuka ne basindikiriza omuntu alina akazindaalo ke just akazindaalo ke bannange ngamba we atambula agenda gyakola ki gyalina okugenda. What excuse now do you give ku Katumba atalina na crowd? Omusajja atuse n'okutuula wabbali ku kiseminaga kati wano ffe tukole ki? Nze sikuwakanyangako kino ne President Museveni muwagira ng'omuntu Katumba yayogera naye lwaki munkola bwe muti? Endagaano gye baawandika buli muntu yagisayininga ne candidate Museveni yagisayininga. Bw'otuuka omuntu ng'agenda Kibaale n'omuteegera ku booda ya Kibaale ne Mubende n'omugamba tojja ku proceeding agenda eri oba oli mateeka gw'olowoozeza na bulowooza nti ndowooza bw'anaatuuka wali ayinza okuba na okirowoozeza na bulowooza. Can that stand in the courts of law? Yes, it can. Ng'olowoozeza bulowooza in the courts of law nga ono yasayininga endagaano ako kaba kalulu ekyokubiri bw'agamba yes it can bo mu ndowooza in the way their mentality ekikula kyabwe typology endowooza zaabwe typology ekikula kyabwe and modus operandi ku bo ekyo kiryoke ate nga bajjukira batta abantu miliyoni namba olw'embeera bwetyo egana n'abantu okutuuka ku rallies zaabwe olwalira ku kaba kalulu. Wanyisebo kale sebo newe bali kubeera ko taata nebazizza abantu bonna abali awo Kaafu Tugume naye njagala omubuulira Mwami Tugume Museveni yalebye okununula nga tulimba yasaba jjajjaffe eruwero obukadde nga bubiri kati olwaleero omwana avuddeyo amuvuganye atereze gyanoonya atandise kuba abantu masazi amuwegezezza okutta balimbye mbu simanyi nobati aliho yakasuse kanisita muntu civilian kyabeera ne kanisita ya tiyagaasi. Ekibuzo taata kyembuuza Mwami Tugume ayagala eggwanga lye oba talyagala kuba byayogera byonna alimbalimba abantu alimbalimba. Kale Mwami Tugume oyagala eggwanga lyo oba toyagala byoyogera buli kimu olimba bulimbi kyekibuuzo. Essimu ey'okubiri. Hello. Wow. 10 Galaxy from Makoli first to Mlwa Sunday. Hello. Galaxy FM. Woli sebo. Mamichele mwe wale kweli. Naye wale kubera kwa tata. Ono pia pitewe yuko. Nansense denyendo wale. Okay. Nze njagala kusiima Mwami Lubegooyo. Ebibuuzo byabuziza minisita. Minisita abizeemu mu ngeri etategeerekeka. Kifuula nnenge. Kubanga nange nzaali wano sitegedde minisita byazeemu ebibuuzo bamubuuziza birala naye nga yaddamu birala. Ne sitegeera awo era ebibuuzo binyumidde nnyo kakati kyembuuza Mwami Tugume. Ddala ddala yalaba ebigenda mu maaso bimunyumira oba tebimunyumira. Kale tweyanziza Mwami Tugume era okubuuziza ebigenda mu maaso bw'olaba bikuwa essanyu bibuuzo gaa nti Uganda ddala kyekyo. Simu sebo wangi sebo Jebale sebo kale nawe jebale taata. Nice. Nutele ku Galaxy. Sebo kwoli taata. Mbadde njagala okusooka okulamusa abakulu abo. Naye n'ekirala kyeyongezaako okuwabula. Gavumenti yaffe eno ng'eraze nnyo okutya lwaki ebyo lwaki akuba amasasi mu bantu. Ekibuuzo taata. Kati kyensaba ne minisita ebigambo bye byayogedde lwaki yeetondera eggwanga. Minisita Mubira Nabbanja kale abawuli ajja kuba abayi yeetonde wakigwanidde. Essimu emu yokka esembayo ate tudde mu studio tumaliriza show y'olunaku olwaleero. First call. Hello.
Wanjisewo. Kali nawe je bale tata. Zembadde nzuza mwami Tugume. Museveni yenga we yali akuba campaign ze nga tanafuuka president. Nga tebamukwatanga nga tebamukubanga teyagala. Anti tewali covid. Naye nga byegenda tewali covid kulende gwabe nga bamukubanga teyagala. Anti awo waliwo etteeka lya poma. Waliwo kale yategeeze bulungi lwaki besigye naye bamulemesa kukuba ekungana nga kwali simu emu yokka tufundikire tugende mu maaso n'okubanga muna NRM Ronald Tugume addayo ebibuuzo ebimbuuziddwa bingi nnyo ddala 221 Uganda esalawo baka kumekoze essimu ndowooza mukulu Tugume mu ddakiika nga 2-3 ndamayo ebibuuzo ebyofundikire. Ensooka n'omwami yagambye nti ayambuza oyagala eggwanga lyo oba tolyagala okusinza ku byoyogera n'agamba nti nnimba bulimbi mbadde nsaba mbuulireyo kimu kye nnimbye banze ebintu byendaba naye bwabiraba naye ennyonnyola yaabyo oba entegeera yaabyo ndowooza wetwawukanira nze nange naliko kati sikyali muvubuka naye nkimanyi emyaka gy'ekivubuka tunyumirwa nnyo okuwakanya naye ebiseera ebisinga okuwakanya kwaffe okwo tekubeera informed kubeera emotional omwami Lukaku akagamba akagala emotive kubeeramu just emotions nesigamba nti it is genuine passion for something n'olwekyo nze bwe mbanga nina engeri gye ndaba ebintu byange ate nga nkunyonyodde ate nga nsinzidde ne mu mateeka kubanga it doesn't matter oba oli presidential candidate oba osindika kigaali olina okugoberera etteeka ekibuuzo ekyokubiri ate sirimbye wabula njogedde nga bwe biri naye ennyonnyola yange mpozi yeyawukana ku ye bambuuziza nti ebigenda mu maaso bikunyumira ye oba nedda nze ntegeera ndi musajja mukulu tewali kinyumira mu bululu buno tewali era kyovula buli wenzija wano n'ombuuza nkugamba nsaba abakulembeze beddeko balidinge by example the way they behave eneeyisa yaabwe yesettinga temperature eyakalulu kano okitegeera kibuuzo kisembayo okubanga obudde butwalaganya wano nze ndaba byebyo okugjako neyagambye bu minisita yetonde minisita engeri gyazzeemu tabitegedde anti era kyekimu kyekyo tetusobola kulaba bintu mu ngeri yefaanana naye ate njagala bwe tubeera nga tuli programu eno tuwuliziganye ekituufu tokiwakanya kubanga tekyogera ku saidi yo kitwale ng'ekituufu nga nsiibula njagala kubeebaza tuwuliriza naawe weebale okutwaniriza ku programu eno ate nsaba bannayuganda mwenna bannakampala mwenna tuwagira ebbaasi yegenda okututuusa gye twagala ebibaddewo amafuta n'emipiira ebibaddewo bibadde tebisanyusa era batusonyiwe waliwo ebitagenze bulungi naye nga bwe mbagambye tulina ensobi eno tulina ogisolvingira ku mutwe emitwe gyeddeko emitwe gyeyise bulungi n'abantu bajja kugoberera kale tuyenzege tugenze ewa munnalubaga south 221 covid commercial covid political ne covid-19 owulidde bakusiimye minisita omusobezi ebizo kataakabire ku ssimu bwe bagambye tandikira nga tumaliriza kirina okuba nga kikolebwa okwesinga okuteekawo dduka buli kaseera kusika muguwa kati tusale kiwa amagezi agaddawo mukulu Tugume again mu maliriza ye aleseyo 10% esobola okuba solution again mulonde basi 10% esooka mu byonna byayogedde agambye nti twagala tusonyiibwe waliwo definitely ensobi ezabaddewo that alone ekyo kyokka kiraga nti balina obuzibu ne president ne bwe yandize n'abeera president oli gwe nagambye yali 35 years ago n'agamba ebyakoleddwa abasirikale bange era njagala nze ne electoral commission tuddemu tulabe nti eggwanga lina akalulu kano tekadibagibwa njagala okubulya kati singa abantu bangi abalina endowooza ez'enjawulo kuye
yasuubiza osasula ssente abafiiriddwako abantu byonna byakudaalira bannayuganda naye nkugambye mu mwami kanjogere ku mwami Tugumi gamba yogedde bulungi nnyo eyo ako ka segment kali 10% ku biri naye ate ke kakola amakulu ekyokubiri emitwe gyeddeko omutwe teguba gumu in any case mu administration omutwe ye president omwongedde ne ba ministers be kati awo ayogedde ekituufu naye obuvunanyizibwa n'abuteeka awakyamu kubanga nga tonaba kugenda kubatwalibwa genda n'abo abakola ki abasookerwako njaga gamba no minisita Nabbanja minisita njagala mulekamu embeera ensa ate saagala kubanga alina mu kalulu naye bannayuganda ebintu bibiri tebamusuubira kubeera nti buli kimu akitegeera nga bwe bakitegeera wabula bamusuubira okubeera above par above average yobula ne bwetuba mu kibiina waliwo gwebaga nti yagudde wokoma waliwo tewali agenda kusonyiwa minisita minisita akugamba ndize amawulire sigalaba minisita abeera busy akugamba nti siraba amawulire ensonga z'eggwanga then ekyo kikulaga gavumenti yaffe gye yagwa nti waliwo abantu abatasaanidde nakubeera mu buvunaanyizibwa bwe bakola ki bwe balimu naye saagala genda nnyo okuba minisita ayinza okunyigira naye okunyigira ennyo naye nga ate byenjogera byebyo era nze nabeera mu parliament nze ebyo ebyokutira ku bantu ng'ate public esafaringa ekintu ekyo ng'obuzito buli kwekyo kale no minisita mulamba wa state ateeka okumonitaringa covid yonna gyakola ki gyayita ugamba oti wafunye mawulire gano ng'ate covid tuli mu crisis abantu betaaga covid relief abantu baagala ebinaabayamba ku kino campaign egende eti akugamba ndize sifuna information sifuna ki naye ate muyambi wa president w'eggwanga ano bannange tusaba mulonde abantu abagenda okuleeta enkyukakyuka gavumenti eneebeerawo ku lw'abantu netabagunda wabula neebeera ku saidi yaabwe ate oyo president Kyagulanyi sentamu y'omu kubalaze ekintu ekyo waliwo n'abalaba tumukunde muntu ya good people naye ndowooza kwabo olwaliwo Kyagulanyi akyali muki mu maaso silwakuba yasinga obujulivu naye abantu bagamba katusibirawo ekifundikwa ky'obuyinza ekyokubiri eno beetaaga parliament eneddamu okuba eyensa eri bannayuganda n'okubateeseza ebibaluma bibagamba ebiruma abaki abayaayo muyaye Lubega muyaye Tugume muyaye bapipo betuyita bapipo ene Lubaga yo basazeewo mukaaku era kyova ule bayimba Lubaga ku Lubega kigenda kusasaana kuba bategedde abantu local council baagala ba councillors ba mayors ba LC5 chairman nga tuteeseza ebintu tulwanye ate okulaba nti services zituuka kuba ki nti bulungi bwansi akolebwa obutonde bw'ensi bukolebwa basebo ne banyabo tweyanziza okutuwuliriza tuli mu crisis kati naye n'akalulu kano akalulu tekakyali kalulu naye ate kyekirungi ekibikkula abantu bye babadde bakwese abaali bakwese temuli abwe tubategeera abaali bakwese obutakola bulungi tubategedde ndowooza kati akalulu kano katuyambye okubikkula abaali batutadde embirimu tweyanze Lubega ku Lubaga 221 yabaddewo Safoni muna NRM Donald Tugume Kyeyune Steven Gegange ekiddako tulaga tube paka saa mukaaga ez'ekiro litojo atuse mu studio kale ne Tugume kwebaza okutuwa omukisa kambagalize ekiro ekirungi first mbwete bwetambudde musube bulungi mweraba